Ekizimbo omugobeddwa abantu kisangibwa ku Lubasi Road mu kibuga Jinja nga kino kibaddeko amakaga sukka 50 bakira wanyondo bakasuka ebintu by'abatuuze wabweru nga bakubira enduulu n'okubalangira obubbi nga nabo balabiddwako nga bakaaba olw'okubulawo okudda. Bakira bino byonna bigenda mu maaso ng'obukuumi bunywezeddwa. Bonnaku bategeezezza nti okusinziira ku mpapula za kkooti, abantu bana bokka be badde balina okugobebwa ku kizimbe naye beewuunyizza okulaba ng'ate bawannyonde ba kkooti bagobako abantu bonna. Eriko abantu bana be bagambye basuule obweru babakwate. Kati lwaki basuula the whole family? The whole flat yonna bagisuula wabweru. Na nyumba tebalina lantaito yaabo, batuwoni nga batutiisatiisa nga buli kiro. Ekizimbe kino okusinziira ku batuuze kye kimu ku ebyo ebyali eby'Abayindi, gavumenti be yeddiza era ng'abantu ababibeerako baali basasula ensimbi ez'opangisa mu kampuni ya Gandeshi. Bagamba nti oluvannyuma lwa Gandeshi okuvaawo, ebizimbe bino byadda emikono gya gavumenti nga kati ebirinako obuyinza, wabula kati abantu beewuunya okulaba ng'ate waliwo omugagga abagoba ku kizimbe amanyiddwa nga Saleem Nassa ng'ono munnansi wa Somalia bwe bagamba nti ali wansi wa kampuni ya Harrod Petroleum. Abamu ku bannannyini bintu ebikasukiddwa baleese emmotoka ne batandika okukunganya ebintu byabwe wakati mu kukulumira gavumenti okususuta omugwira okusinga bo bannansi. Mu ngeri y'emu omusobozi omutuufu mu Jinja era nga munnabyobufuzi omugundiivu Haji Kaswiri Swaleh naye bawannyonde ba kkooti bakedde kuzingako makaaga agasangibwa mu kibuga Jinja ne bamukasukira ebintu wabweru nga bamulanga kulemererwa kusasula nsimbi ez'obupangisa. Ivan Lubega yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.